Kulaku ngensi ejaguza lunaku lw'okwagala. Twagala twetegereze ebigambo ebiro iri mu Balumi esula ey'okutaano mwiri olusooka kutuuka olw'omunaana. Kubanga Katonda okwagala kwa Katonda kwolesebwa mu bujjuvu bwakwo mu bulokozi bwa Kristo bwawa aboonoonyi. Kale tusabe Mukama tuyigize okwagala kwo tutambulire mu lunaku luno nga ensi ejaguza okwagala tubeere abantu abatambulira mu kwagala kwo. Mukama tukulembere kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Ebigambo bya Balumi sura ey'okutaano bigamba nti kale bwe twaweebwa obutuukirivu olw'okukeza tubeerenga n'emirembe eri Katonda ku bwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era yatuweesa olw'okukkiriza okutuuka mu kisa kye kino kye tuyimiriddemu, kye twenyumirizaamu olw'okusuubira ekitiibwa kya Katonda. Si ekyo kyokka, era twenyumiriza mu kubonaabona kwaffe nga tumanyi ng'okubonaabona kuleeta okugumiikiriza, ate okugumiza kuleeta kukemebwa, naye tukemebwa kuleeta okusuubira, ate n'okusuubira tekutukwasa nsonyi kubanga okwagala kwa Katonda kufukiddwa ddala mitima gyaffe ku bw'Omwoyo Omutukuvu gwe twaweebwa. Kubanga bwe twali nga tukyali banafu, mu ntuuko oze Kristo yafiirira abatatya Katonda. Kubanga kizibu omuntu okufiirira obutuukirivu, kubanga omulungi mpozi omuntu aguma n'okumufiirira. Naye Katonda yatendereza okwagala kwe gye tuli, kubanga bwe twali nga tukyali n'ebibi, Kristo n'atufiirira. Mu kiseera kino nga buli omu ayogera ku kwagala, omutume Pawulo atubuulira okwagala bwe kufaanana. Bw'oba oyagala okutegeera okwagala, va ku bino by'owulira mu nnyimba eziwaana abaagalwa. Okwagalwa kuno Pawulo kwayogerako kusengekemu ennyingo nga mukaaga ezituyamba okutegeera okwagala ennyingo mukaaga. Esooka nti okwagala kubaako kye kukola. Okwagala kunoonya engeri ey'obuliwo gye kubaako kye kukola. Tetugamba bugambi nti nkwagala n'otunula butunuzi. Naye nga Katonda bw'atulaga okwagala mu ngeri ez'enjawulo, ne bw'otunula obutunuzi mu butonde bw'ensi, olaba Katonda by'akoze olw'okulabirira obulamu bwaffe. Onyiro lw'omunaana lugamba nti naye Katonda atenderesa okwagala kwe gye tuli, kubanga bwe twali nga tukyali n'ebibi, Kristo n'atufiirira. Era agamba nti Katonda bwe yagala ensi mu Yokaana 3:16 n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yakka eri buli muntu yenna amukeza aleme akubula, naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Olwaleero waliwo abasajja bangi abagezaako okubuzaabuza abawala nga babalimba nti babaagala, naye nga banoonya byabwe. Naye okwagala si bigambo bugambo, okwagala kubeerako bye kukola ebyobuliwo ebiraga omuntu nti omwagala. Bw'obeera ng'olina omuntu omwagala, okola ebyobuliwo nga Katonda bwe yayagala n'atuwa omwana we. Ekyokubiri, okwagala kusasula omuwendo. Okwagala kubeera kwetegefu okusasula omuwendo olw'obulungi bw'omulala. Katonda Kitaffe bwe yayagala n'awaayo omwana we yekka Kristo okufa ku musaala olw'ebibi byaffe, tuleme okubula wabula tubeere n'obulamu obutaggwaawo. Omuntu akusuusuuta nti akwagala naye nga talina ky'avaako, omwegenderezanga, kubanga okwagala kukkiriza okutawaana olw'obulungi bw'oyo gw'oyagala. Okwagala kubaako omuwendo. Bw'obanga obuusabuusa okwagala kwa Katonda gy'oli, tunuulira omusaalaba, tunuulira omusaayi gwe yayiwa ku lulwo, tunuulira Yesu nga akulubba n'omusaalaba nga bamutwala e Gologosa, mulabe nga bamukuba emisumaali mu ngalo ne mu magulu. Lowooza ku buli ttondo ly'omusaayi ku musaalaba, buli ttondo ly'omusaayi lyali likugamba nti nkwagala. Kale naffe bwe tuba nga tunaayagala nga Mukama bw'ayagala, kitegeeza tulina okuwaayo omuwendo olw'okwagala kwaffe. Kubanga okwagala kubaako kye kukola. Ekyokusatu, okwagala kugasa. Pawulo agamba mu Bakolinso 10:7, tekunoonya byako, okwagala okwanamaddala kugasa oyo ayagalibwa. Tekusa kusira kunfunira wa, naye ku kwebuuza omwagala wange mukoledde ki. Era bw'osanga babiri buli omu ng'anoonya okugasa munne, olwo eggulu liba lisse ku nsi. Naye bw'osanga babiri nga buli omu anoonya bibye, olwo geyeena eba ezze mu maka oba mu nkolagana y'abantu abo. Kubanga okwagala kugasa. Okwagala kwe eri abalala kugasa. Ekyokusatu, okyokuna, okwagala tekuliiko nkwaso. Olunyo lw'omunaana lukugamba nti kubanga twali tukyali boonoonyi, Yesu n'atufiirira, tetulinda kubeera batuukirivu okutufiirira. Yatufuulira tukyali boonoonyi. Muganda wange, wali tosaanidde kwagala kwa Katonda, kubanga owakyama mu ngeri nnyingi, naye Katonda yakwagala ng'okyali mwonoonyi asobole okutereeza. Nakati tonateereera bulungi, naye akyakukolamu omulimu, kubanga Katonda
akwagala. N'olwekyo tulinda banno kubeera batuukirivu, kubeera batereevu okutandika okubaagala. Ne mu bufumbo omuntu omwagala nga bw'ali tekitegeeza nti nno yatuukirira, naye mwagala oyagala omuntu nga waliwo n'ebitannatereera. Ekyokutaano, okwagala kwa Katonda kulamula, kubanga Katonda akwagala tataddewo nkwaso yonna, naye tekitegeeza nti akuleka ne weekolera nga bw'oyagala. Okwagala kwa Katonda kulamula, okwagala tekukola bitasaana era tekusanyukira bitali bya butuukirivu nekusanyukira wamu n'ebyo ebituufu. Kubanga munnange mwagala tekifuula kulimba kubeera tekikyusa nti okulimba kikyamu. Bwannimba abakoze kikyamu, bwagenda bwayenda abakoze kikyamu. Omuwandiisi wa Abaebbulaniya yakyava agamba nti, mwana wange tonyomanga kukangavvula kwa Mukama, so toddiriranga wakunenyanga, kubanga Mukama gwayagala amukangavvula era akubala buli mwana gwakkiriza. Olw'okukangavvulwa kye munaavanga mugumiikiriza. Katonda abakola ng'abaana, kuba mwana ki kitaawe gwatakangavvula. Katonda alinga agamba nti bwesikukangavvula obeera ng'omwana omweboolereze. Mu maaso ga Katonda ekikyamu kibeera kikyamu, ne mukwagala kwaffe eri abalala ekikyamu kibeera kikyamu, n'ekituufu kibeera kituufu. Obeera okwagala kujjaawo nti nno bw'okola ensobi ebeera nsobi. N'olwekyo teweekwasa ng'oli mu nsobi n'ogamba nti temunjagala. Nedda, wadde bakwagala ensobi ebeera ki? Ebeera nsobi, ebeera ya kwenenya na kulongoosa. Okwagala kwa Katonda kulina kubeera obeera okuwulira. Pawulo agamba nti Katonda mu lunyiriri mu Bafiripi esula esooka olunyiriri omunaana nti Katonda ye mujulirwa wange, bwe mbalumirwa omwoyo mwenna mu kusaasira kwe Kristo Yesu. Kwa Kristo Yesu bw'oba owulire obuzito bw'okulumirirwa omulala, ako oluusi kaba kabonero akalaga okwagala gye bali. Okulumirirwa abalala bwe kuba tekugenderako birala bye tumaze okwogerako, ekyo tekimala. Kubanga okwagala nga bwe tulabye tekuleera bulezi ngalo, kubaako bye bukola, kubaako omuwendo, kugasa, tekuliiko bukwakkulizo ate kutegeera ensobi. Naye okwagala mu buntu okuwulira mu mutima gwo. Ekyawandiikwa kigamba nti okwagala kuno kubanga okwagala kwa Katonda okufukiddwa ddala mu mitima gyaffe. Omwoyo Mutukuvu bw'ona okkiriza nafuga mbulamu bwo, okwagala okufaanana bwe kutyo kujja kukula mu ggwe. Nsaba okwagala kwa Katonda okwo kubaluke mu ggwe nga ensi ejja kuza olunaku lw'okwagala. Kubanga twetaaga okubeera abantu abaagala nga Katonda, nga muffe tulimu okwagala okubeera okulina ebikolwa, nga tulimu okwagala okutaliko bukwakkulizo, nga tulina okwagala okubeera era nga kugasa abalala, ng'okwagala kwaffe tekukkiriza nti buli kimu kisaanidde, nga wabeerawo bye tugamba nti kino si kituufu mu kwagala kwaffe. Naye okwagala kwaffe ng'era kwolesa omutima gwaffe bwe gufaayo eri abalala. Nsaba Mukama akukulembere mu sizoni eno, oyolese okwagala kwa Katonda nga bwe kusaanidde. Mukama abeere naawe.